Bana Uganda banange njagala kino mukimanye. In Egwanga, Uganda, we have two challenges or two problems. One are the lucky fools and the chokri, stupid, successful people. What do I mean here? We have lucky fools, but we bazali kwa nebasanga nti abazadde babali bagaga nnyo kati bye bintu nebasikira nsikire. Those are lucky fools. Then we have these successful, stupid people. Bano be baliwa. Ono go muntu go sanga nti he is stupid. He is never educated. He never went to school. But abali alwa kuba yogera yogera nnyo olya omukuru w'eggwanga obacho bomugagachi. Namuyita atandika okuvuma banne. Namuwa sente. Ate bwe yamuwa sente nazimba, nazimba ekololo, nazimba wa bugolobi, nachi. Kati ogenda kwesanga nti is a successful person nga ali stupid teyasoma. Those are stupid people and lucky fools. Naikwe, njagalo manye nti there is a difference between education no kulima, no kola chinenga, omuntu bwalima nga tasomye, era asigala ali stupid. Kati bwe wena alina chance. Esobola kuddayo kusomero gendo osome. Toli mukuru nnyo nti emyaka ekusazeeyo. Tetulina koma ku myaka. Ddayo kusomero osome nga mbagwa atasomye. Waliwo oli stupid fools and lucky fools. Owa stupid successful people and lucky fools ogenda onowulira nti kati kale gwe wasoma olinaki. That is a stupid idea. Ate ndowooza eri foolish. Njagala omanye nti in the decision making omuntu yakoma mu senior 6. Teyenkana nowa senior 4. Ate nowa senior 4 teyenkana nowa P7. Atone yakoma mu senior 6 second term teyenkana namaze senior 6. Wango wa senior 6 abakozeko GP. Omanyi GP abamba singa bajiita general paper. It is a general knowledge. Echo njagala mukimanyi. Ate owa university naye teyenkana nowa senior 6 akomye ku general knowledge. Alina certificate, alina diploma tebenkana, nowa bachelor tebenkana nowa diploma. Muddeyo musome, kye mbagamba. Sigadde Abdu Mwesigye.